Mwomwezo gwo mukago mwaka 2016 twafuna mulire ngecho mechi kalira bali bakokole mulago byali kifudde nga nabulwa de te bali ne bajenjibwa nga nabamo batandise kufa ye juma kino kyali kimaze emyezi esatu nga bulwadde bakaba awatali kuyambibwa kimaze nge wiki baku bakutya mutukiri mbolome nabe nage na kutaka tibachatimba hata yatasobola fuluma bwero kwante wogende wabaire bakalirire omuzazi wafe obedi lutali yasitukira mukole emboozi eno akwata kuli munnayuganda okutuusolwa leero n'ekyusa obulamu bw'abantu mu kino gavumenti yawalizibwa okutwala abalwadde abamu Nairobi okujenjebwa n'okugula ekyuma ekirala kati kyekikola ku balwadde emboozi niyamanyika nnyo mu nsi ino olw'emikutu egitali gyemu najja okugikolako nga tujaguza emyaka 10 nga tuweleza lutali yatubulidde nti emirimu mboozi zaawulira nti yakola nezigatta etofaali ku ggwanga lye nagenderawo emulago nenyingira dwaliro nengenda mbalwadde ba kansa sasokera mu administration nasokera mbalwadde bennyininyini bambuulire ekituufu bajjanjabo oba tebajjanjabo nafuna engeri yonna yonna gye mbajjako amaloboozi wadde baali mu mbeera mbi ne bambuulira ekituufu bwe navaawo nagenda mu administration nengenda wa PRO Christine nemubuuza Christine waliwo amawulire ge nfunye wano gali bwe gati ne bwe gati omuwala yeewuunya nnyo engeri gye nnali nfunyemu amawulire ago naye oluvannyuma bampa caution ne baŋŋamba nti tugenda kutwala ku kyuma okirabeko naye teweetaaga kisemberera kubanga omuntu wa bulijjo talina kukisemberera nalowoozaamu ne ŋŋamba naye kati ku waadi eri gye nvudde ku waadi mubaddemu abalwadde ba kansa bameka era nze omuntu omu lwakisigenda nenyamba abantu so nayingirayo nakkiriza ne ŋŋenda ku kyuma ne nkisemberera ne nkikuba ebifaananyi bye nakikuba nembiteeka wabweru eggwanga ne libiraba ategeeza nti okuva olwo embeera yakyuka mu Uganda Cancer Institute olw'abalwadde okuyambibwa gavumenti yaakitingirawo ne nebabaako kye baakola era okwokakana ng'ekyuma kya cancer radiotherapy machine bakireese baaleeta ebyuma nzijjukira byali bibiri cobalt 60 n'ekirala abalwadde ne batandika okujjanjabwa abalala abalwadde baabatwale mwaga kan hospital Nairobi mu kiseera kino nga lutala emirimu gyagikolera mu paalamenti annyonnyodde olugendo lwe mumawulire okuva lwegatta ku bukedde tv twagendanga mu firudi n'ojjangana mawulire ng'omaze okukuŋŋaanya amawulire gy'ogakuŋŋaanyiza yonna bakama bafe abaaliwo ebiseera ebyo waaliwo omukulu semeyi ajete yadeja nabukenya naye ng'oleeta amawulire n'agatunula mu gobaoleese n'akubuuza agatali konfufu g'oleese geegalu omulimu gobeeri yagamba nti asinga kwenyumirizamu kuyamba bantu eddoboozi lyo gw'omuntu wa bulijjo wotasobola kutuusa ddoboozi lyo nga nsobola ogudde kutuusizaayo ofiisi gy'otasobola kutuukamu nga nsobola ogikutuusaayo ndowooza gwe gwandibadde omulimu gwa munnamawulire omukulu transforming societies lutala akubiriza abantu bonna baagala okuyingira omulimu guno okunoga ssente okunoonya ebibanja balala nga mawulire agayise buweereza abayingira amawulire akaseera kano naddala mu biseera bino obubaka bwenyinza okubawa nti bw'oba oyingira amawulire tosuubiraku togenda toyingira amawulire nti ogaggawale nti ofune ssente oli amawulire bubeera nga bubaka katonda bw'aba akutisse oba buvunaanyizibwa katonda bw'akutikka okujja okutuusa ku bantu n'okuyamba abantu olina okuyingira amawulire ng'ozze kuyamba ase bannamawulire bulijjo okusosokoza okuyamba abantu mu bitundu byabwe aleko n'emboozi zaajuliza zaayogedde ku ngeri zakyusa obulamu bw'abalala Dennis Kyobe yakusakidde eggulu eno ku Lwakukedde TV.